Olunaku lw'eggulo minisita y'omuntu Dr. John Luther Acheng yakangudde ku ddoboozi ly'abantu bakyafuuse bakyesiikidde ku bulwadde bwa Ebola. Nga nabo batuuse n'okuziikula abaafa obulwadde buno n'ekigendo ky'okubakolako omu ku bulombolombo bw'eddiini. The evenings, and I want to believe it was the youth that exhumed the body. So the youth, please take care of yourselves. Ebola can infect you and you can lose your life. Okusinza kusaba wani sabatabulike na kasusaji chifampa. Agamante chikacho kuzikulo mtu nga afudde obulwadde obusigwa si kituufu. Nga bachikoze bachikoze bwabutamanya. Omuntu singa afa COVID. Nga abasawo bamaze okukakasa nti singa omuntu afa COVID omuntu yenna amukutteko agenda funa obulwadde. Oba omuntu afudde Ebola. Nga Ebola ava omuntu yenna n'akwata ku mufuoyo agenda kusigaza obulwadde. Ate obusiraamu bugamba aziikibwe nga bwali. Era kitumuziikuulayo. Ono atuusa n'okusoma n'ebyawandiikibwa okuggyayo amakulu g'okwetangira endwadde ezisiigibwa. Allah kennyini yatugamba, wala tulqu bil aidikum ila tahluka wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Suratu al-Baqara. Yagamba temugezane mwesa mukuzikirira mwekka nga mulaba temukwasa emikono gyammwe ne mugisa mukuzikirira mulongoose kuba Allah yagala balongoose. Tetugenda kuddaawo gamba ntuziikula omuntu gwe tukakasa nti yafudde Ebola ate tumuddeko tumunaazi nga tetulina bakugu tetutendekeddwa kuteekebwateekebwa butya bwe tunaaza muntu oyo. Kifampa era tunja ku bika by'enfa ng'obusiraamu bwasomesa obutakulako bulombolombo obugeera okuzika omuntu abeera afudde. Singa omuntu ajjira muliro n'abeera ng'olusu lwonna asiridde. Tetukkirizibwa gamba naye tumuyiweko amazzi nga tumunaaza. Tumuzinga mu mbeera gy'alimu ne tutaya mama ne tuyisako buyisa ku ssuuka ezo mwe baba bamuzinze. Omuntu afiiridde mu mazzi, omuntu afudde embeera embi oba afiiridde ku nsiko n'abeera atayise n'okuvunda. So obusiraamu kye bwasomesa kyakubeera nga mu mbeera eri nnomo oba embeera emanyikiddwa. Ono wabula otegeeza nga bwe bamanya nti embeera yandimerukawo. Nga obasa okutendekea wakugwa benjola basobola okuziika omuntu abeera afudde obulwadde nga Ebola. Kyokka nga tebannaba kusaasana mu bitundu by'eggwanga byonna. Laba embeera eno. Era ntumanya nti egenda kubeerawo. Ne tussaawo abakugu. Naye abakugu bano tebasaasaanidde bitundu by'eggwanga byonna. Nti ono agenda emubende. Twassaawo abakugu abateekebwateekebwa. Ye ntuzimba n'ekifo ewanaazibwa abantu. Ng'abantu bano bateekebwateekebwa okunaaza omuntu yenna afudde obulwadde obusiigibwa. Obutambula ku speed yayiriri gabola abuna. Kaakati abo bo bamanyi butya bwe beekuumamu okubeera ndi bo tebakwatibwa bulwadde ate n'omuntu ono nabeera nga bamuteeseteese. Ekyo kiri wano arrangement eri wano nakasero ne ku mizikiti emitono egyetoolodde Kampala. Ono asabye gavumenti ebeeko abantu okuva mu nzikiza ez'enjawulo batendeka ku ngeri y'okuziikamu abantu nga wano mu nzikiriza zaabwe. Olwo embeera y'okuziikula abantu abeera bafudde ekirwadde nga Ebola oboolyawo yandikomezebwa. Kyenjagala obbagamba kiri ekyo kimu nti gavumenti tugisaba. Naye ekole enteekateeka. Bw'omanya nti mu bantu b'okulembera mulimu ab'enzikiriza nga bo basooka teekebwateekebwa bwe batyo nga tebannaziikibwa. Tendekayo abantu abalina obukugu obwo obusobola okubeera nti banaaza abantu okuggyawo embeera y'abantu okubeera nti bakola ebikolwa by'okuziikula abantu. Kifampa era ajjukizza abayisamu ku nsomesa y'omubaka Nabbi Muhammad SAW ku bulwadde obusiigibwa singa walukawo mu kitundu. Abantu abali mu kitundu ekyo tebavaawo. Tebavaawo ne bafulumawo. Ate n'abali ebweru tebayingirawo. Katulaba gwe Nabbi bwe yalaba nti ekimu ku bintu ebisobola containing obulwadde obwo kwe kubeera nti free movement of people, abantu okubeera nti bava mu kitundu ekimu ne bagenda mu kitundu ekyala bajja saasaanya obulwadde. So abali mu kitundu ekyo babeeraawo bwe buba buyambi na bujjanjabi babubakolereko awo. Mu ngeri emu kifampa asaba abayisamu okunyiikira okunaaba ngalo buli kaseera wamu n'okwewala okubuuza nga beekwata mu ngalo. Newankubadde kirimu empeera nnyingi. Haruna Luwangula, Amos Kasirye, Delta TV, Amasokolomu.